Abakurisitu bakungaanidde ku lusozi Kiwamirembe mu kutambuza ekkubo ly'omusaalaba nga bakulembeddwamu atwala ekifo kino Father Edward Kabanda ne bannaddiini abalala. Faza Kabanda ategeza nti ekkubo ly'omusaalaba lyanditunuliddwa nnyo ng'ekyobusaasizi era n'anenya abanyigiriza bannaabwe n'okwekusa bokka. Bwe batuuse ku lusozi waggulu bakungaanidde mu kibangirizi ne bafuna ekitambiro kya misa ekikulembeddwa Faza Raymond Kalanzi ng'ayambibwako banne. Faza Kalanzi abakubiriza okwefumiitiriza ku bye bakola era bayiga makulu agali mu kutambuza ekkubo ly'omusaalaba. Kwaya mutuwa oluyimba. The last action of Jesus. Ekikolwa kya Yesu ekisembayo. Is an act of mercy. Kikolwa kya kisa. Act of compassion. N'abakulisitu nga bakulembeddwamu Ssaabasumba eyawummula Augustine Kasujja n'omubaka wa Lubaga South Aloysius Mukasa batambuza ekkubo ly'omusaalaba. Basimbudde mu ndeeba ku mapeera yogayoga ku lutikko e Lubaga. Eno basanze okusaba kugenda mu maaso ne batendereza omutonzi olw'okubatuusa ku lunaku luno. N'abakulisitu b'ekigo kya Our Lady of Africa Mbuya batambuzize ekkubo ly'omusaalaba nga beetoolodde ebitundu bya Nakawa eby'enjawulo. Bwana mukulu w'ekigo kino Father Anthony Kibira Kimbowa y'abakulembeddemu ng'ayambibwako Father John Bosco Mubangizi ne Father Nicholas Onyaiti era bagenze basabira mu bitundu eby'enjawulo. Begattiddwako omubaka wa Nakawa East Engineer Ronald Balimwezo Nsubuga, Kansala Alan Mwesige, Moses Mugisha Okwera nabo abasabidde eggwanga okubukalamu emirembe. Abakristo, abakristaayo fenna tujaguze wamu akuba Yesu yatufiira fenna ku musaalaba. Kyamuteeka ku musaalaba gye bibi byaffe tusobole okubivaako. N'abakulisitu ekangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga Bajjumbidde okutambuza ekkubo ly'omusaalaba nga batandikidde ku biriro bya Kalagala nga bakulembeddwa Reverend Father Charles Jemba Myoko omukulu w'ekifo nga bwe bakoolobye ennyimba n'okusoma amasomo. Father Jemba abakalaatidde okusitulira ku bannaabwe emisaalaba mu kifo ky'okugizitoya. Beegattiddwa ku bwana mukulu w'ekigo ky'ekangulumira Reverend Father Morris Kigoye abagumizza obutaggwaamu maanyi olw'ebibasoomooza nga batuuse ku ekereziya Father Kigoye akulembedde mu misa ey'okusumulula abantu. Okwetikka emisaalaba gyabwe tugiwemule. N'abakulisitu mu kibuga Lugazi nga bakulembeddwamu Vika Jeno w'essaza ly'e Lugazi Monsignori Richard Kayondo ne bwana mukulu w'ekifo Father Ignatius Kibowa batambuze ku buli omusaalaba okwetoolola enguudo eziraanye ekereziya y'e Lugazi. Bagenze bayimirira mu bifo eby'enjawulo nga Vika Kayondo agumizza abantu okunywerera mu kukkiriza yadde balina ebibasoomooza. Omukama atuwa ebigezo, ebigezo si bibi naye ate ebigezo bwe bijjamu ebikemo ate awo obuzibu ne bujja.